Over the weekend, era mwe twalabidde Afrigo banning ejaganya okweze Emyaka namu munana ngekuba omuziki. Afrigo band yemu ku band ezirudde mu Uganda zatandikibwawo mu biseera eby'ensanvu nga muno mulimu Rachel Magola, mulimu Rachel Magola kati MP, mulimu abayimbi bangi abakuze. So yabadde ejaganya era nga abadde kwa Hotel Africana. Banono baalese omugenyi omukulu oba sasanyusa onono ngabadde wile Awilo Longomba okuva mu ggwanga erya Congo oba erya Zaire. So kyabadde kirungi nnyo Afrigo band fena tetujogerera mugimanyi when it comes to live performance, when it comes to instruments bamanyi kyebakola. I for one nali mbaddeko mu kivu cha Afrigo band era nze seriously wobeera mu kivulu kino wobeera mu bivulu byabwe oyinza okuvayo ng'ogamba yes ovayo ng'okuse ng'omanyi nti sente zo wositadde tezikusaze. So babadde bajaganya emyaka 48 era nga yemu kweno performance nafunyeko performance ya Awilo Longomba soko jirabye ate nkulage ate ebirala. Afrigo band yetera nnyo okwettanira bana abantu abakuliridde abebitiibwa era nga abebitiibwa abangi abazine of course ne batendinga yes mwebale kubawagira era mwebale kubeerayo mwenna. Afrigo band wetyo Awilo Longomba yawadde kolabo Jose Chameleon okulaba nga bakola oluyimba era nkati baade mu studio over the weekend okulaba nga ate nate bakola yo oluyimba kuba Awilo Longomba manyi legend mu Africa yomu kuba kubayimbi banansangwa bali bo abayimbi 10 abakubye oba bawonide music industry ya Africa kota dene Congo. So yabude namu oluyimba juki Jose Chameleon na yomu kuba webwe kitiwa ndamu Uganda kubanga astude music industry ya Uganda okujitusa kati weli. So I credit to that. Mwebale nyo ku celebrating Emyaka ejo.